Ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa January eggwanga lyakeerera mu kiyongobero oluvannyuma lw'amawulire g'okufa kw'omubaka wa Kawempe North Muhammad Ssegirinya. Nga bw'abadde Ssegirinya abadde mugazi ng'omuweereza w'abantu be, nga Ssegirinya ayagala abantu, ng'omusajja ataalumirirwa asobola okuyamba ne gw'atamanyi. Waka munange w'ekitiibwa Ssegirinya abadde utuyita activist wakozesa amaanyi okulaba nti alwanirira abantu. Nga kyajjaafe abakyala abawera baavaayo ne bategeeza nga bwe balina abaana b'omugenzi newankubadde mu kumujjanjaba bangi tebaalabikako. Abazzukulu bonna bali wano beeyayuuya bweyayuuya, tetulina na kye tulya. Kino kye kyawaliriza ab'enganda okusalawo omugenzi okumuggyako endagabutonde nga tannaziikibwa okuzuula oba abaana omwenda be yaleka ku nsi bonna babe. Era DNA sample eyo kintu kyali kyakukanya mu famire sako ne parliament kwa yali ekyali mu kontro ne bagamba nti okusinziira ku namba z'abaana ezivuddeyo okulungamya obulungi n'okutambulira mu bwerufu n'okulanga abaana abo bafiibwako kikolebwe. Ne baganda be bo baali bakimanyi era nga wakati mu kukimanya nga bumanyi nti yali tasosola, naye wakati mu mbeera eno ey'okubeera nti wabaddewo okusikangana omuguwa ebbanga lyonna ng'ekirina obaolyawo okumalawo embiranye ye DNA. Kati giweze emyezi 5 buky'abaana bano baggyibwako endagabutonde era amawulire agaavuddeyo gaalese ab'enganda nga bawuniikiridde bwe kyazuuse nti ku baana omwenda ababadde balowoozebwa okuba ab'omugenzi bana bokka be babe. Abakyala abo bawanduddwa nze ndowooza nti nabo bayambiddwa kubanga kiba kibi nnyo omwana okumuggyako eddembe liri okumanya kitaawo muki omutuufu. Era bwe zaakomyewo buli mukyala n'afunako kopi. Mulimu abakyala abavuddeyo olunaku olwaleero ne bagamba nti bagenda kujulira DNA results ezaafulumiddwa era nga bagamba nti mubaddemu enkuuli, wabaddewo ababadde babalima empindi, naye njagala okubategeeza nti mu nsonga nga zino naddala ez'endagabutonde nze Luwemba sivunaanyizibwako kuba siri musawo. Okusinziira ku Thomas Bagonza ng'ono y'omu ku mukuza w'abaana bano, Ssegirinya nga tannafa yabagamba nti yeekengera abaana be naddala abaali basembayo. Ate naffe ng'abawangala ne yali akitugambako nga atera akitugamba mu lwali n'ebintu bye byabeeranga serious. Naga nti Bagonza omanyi nti singa akakeera ng'omwana w'egindi oyo mba muzijjangako DNA. Bagonza agamba nti abamu ku bamaama b'abaana bano balinga abamanya ekituufu nti abaana si ba Ssegirinya okusinziira ku nneeyisa gye beeyisaamu okuli n'okukaayanira ebintu by'omugenzi. Twafunamuko ku pressure nga twakamala okumuziika nga n'edduwa tennabaawo yennakwana ng'abamu balese pressure y'amaanyi bamaama b'abaana nga baagala ebintu biveewo. Ne tugamba nka tugoberere emitendera era ne tufuna ne munnamateeka agenda tuyambako okukola ku letters of administration. Bagonza agamba babadde n'okusoomoozebwa ku ngeri gye babadde bagenda okugabanyaamu emmaali y'omugenzi ng'ekyandagabutonde kibayambyeko. So kigenda tuyambako oku administeringa ogenda okwekanga kuzimu ku estate ze ey'empeero erina mmere nga omu ku bakyala be yewanduddwa DNA omwana we agimanaginze emyaka 7. Ffe tetwakina mbuzibu ne famire ndoza tekina mbuzibu paka we twatuuse ku extent eyo. Luswa Luwemba ng'ono ye yali omuyambi wa Ssegirinya asabye abakyala bwe baba balina ekiwandiiko kyonna ekikwata ku bintu by'omugenzi bakitwale mu b'obuyinza nga bukyali. Babeere benkanya buli alina ekiwandiiko ky'emmaali y'omugenzi nga kirina akakwate ku Honorable Muhammad Ssegirinya bambi tubeegayiridde ne ssekwegayirira yenna ebiwandiiko ebyo bitwale eri munnamateeka. Wano waasinzidde n'asaba abakyala bano okweggyako erinnya ly'omugenzi kuba nabo ekituufu bakimanyi nti omugenzi teyabazaalamu. Kye mbasaba wakati mu mbeera eno eriwo bamaama b'abaana amannya gano ge babadde beeyita Akandinda Ssegirinya, Naalongo Ssegirinya, amannya ago ku lw'obulungi bw'omukulu gwa Ssegirinya ate nga mukimanyi amannya ago mugejjeeko muga dropping musobola okuteekawo nti oba Akandinda Wiriba
tulemereddwa okufuna bamaama b'abaana bano abataano abawanduddwa oluvannyuma lw'amasimu gaffe obutagakwata. Hasifa Nanvuma, agafeeyo ku Spark TV.